number 2 feet. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Runaku rwalero, rwadeno kurwanjauro, wano ku Serena Hotel, of course, twadene mgenyu wafe mufti mek. Tulina abamukwabo, abade ba attendance, abamanyenyo, abavasode okulaba ngate babirawo, era banange. Wanobanta andiketi akansokereno deni oluvanyuma ngenda kuderi oli muganda wange nalieri na yebyo natujja biogera ko je bujja masa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yutya mukwanga ndibulonje lyotya sewe kulika yo musomo alhamdulillah so yinzo kugamba nti at least kino chempiki nze mu mbona yotogedde tusomesebwa bintu bingi nnyo nekyensingine ddala okupikinga nti Sheikh Mufti Mek atugambye nti emirembe gigenda kukyuka era nga guno we gukyuse okuva mu gw'emabega naye kigendo tukipinga nga tuli intact tutava ku values zaffe Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ze yaleeta natufane Nabi Isa Jesus ne Prophet Moses nti ezo values ezigenda tuyisa mu guno omuleme paka ya umulkiyama kikulu nnyo awo wenyini era wetuwogerera kutusigazayo bwe tuba tubaze bulungi tusigazayo na kulumuru okkawe ruti okulanga tuyingira mu mwezi gwa Ramadhani nga gwe doctor muramba atenga oli mwana wa Buisilamu Kulthum kiki kyoyinza okugamba oba baka kiboyinza okuwa eri abayisilamu nga tuyingira mu mwezi gwa Ramadhani nga tuyingira mu mwezi gwa Ramadhani I encourage Basilamu banange bonna bonna babeerenga basiiba ate bagutwalenga mwezi gwa njawulo okubanga gujja once in a whole year babeerenga to reflectinga ku bishwe tubadde tukola tuklinzinge emyoyo gyaffe tubeere ddala bantu balungi nnyo twegayire Allah tusonyiwe ebitusobezanga abantu n'okubanga tusaddaaka nnyo kubanga mu Ramadan empeera obwo kukumba bukukumbi yes Aha, kikulu nnyo ebintu bitambula bitya saidi ewa muganda wange ewa omwami wange bulungi akubalekere Hata Dr. Wacha duse muganda wa. Chichi badeo. Sikategede chimuduse za chichi. Na yengu uri uti ya muganda wa. Alhamdulillah ndi bolonji. Ule mbugenda butia. Nenga muzikiri zeta bandika bana. Ajaba genda kureka. Hey. Neso kwa waba antu obo baka. Obo echi siivo. Tuli mochi siivo kati. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina in kablikum la allakum tatakun. So, msilamu alia katibu wako kusiwa. Wakujia konga mulwadi muyi. Ni hebo banga uchaso wolo kubanti osolo tambo la nova wanogena nokora. Ngo sango o performing abulunji. Sibo chuka katako. Mashallah. Baking in the oven. Mashallah. Mashallah. Wish you the best. Mutambuze nsonga. Alikati wano walitulaga mu kisibo. Atite wote mwina omwe tabu yonna. Walirwe tumala okusibula okuka ekiwajinga okuba. Tetina otabu toyongera okugumiza ekintu. Waliwo n'empeera zaawo. Ozimanyi? Nzimanyi bulungi nnyo. Era buli mpeera ya mu kisibo njifuna nga bwe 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 bwe